ku ntandikwa ya sabbiiti eno Ministry y'ebyobulamu wano mu ggwanga yalangiridde ng'abantu abawerako mu disitulikiti y'e Mubende bwe bazuuliddwamu ekirwadde ekya Ebola era we twogerera ng'abantu babiri bamaze okukakasibwa nga bwe baafudde. Olw'okubalukawo kw'ekirwadde kino, olukiiko oluddukanya empaka z'amasaza ga Buganda mu butongole luyimirizza emipiira gyonna egya Fayinolo egy'okuddingana egibadde gigenda okuzannyibwa ku Sande ya sabbiiti eno mu bisaawe eby'enjawulo. Sulaiman Sejjengo ono nga ye ssentebe w'olukiiko olutegesa agamba kino kigendereddwamu okukuuma abantu ba Ssaabasajja Kabaka nga balamu. Twandibadde tuyimiriza emipiira ebiri gyokka, oboolyawo omuntu eyandirowoozezza nti singo ne buweekula, naye tugenza okulaba nga empaka zino zonna zikwatira wamu, zonna masaza ga Ssaabasajja Kabaka abantu be bamu. Omuntu asobola okuva esingo n'ajja alaba omupiira singa badde tegenda kuzannya ne Kyaggwe, kyokka ate busirongojesezannye ne Gomba, kyokka ng'awangula ku buso ne Gomba agenda kusinkana awangula ku singo ne Kyaggwe. Mu buli ngeri oba ogambye ab'esingo n'ab'ekyaggwe mugende kumulaba omupiira ogwo. Ate tebajja kukoma kugulaba, bajja kugulaba nga balina ne kyebaagala, bakulembeze ne baagala. Sulaiman Sejjengo agamba bagenda kulangirira olunaku mu bwangu ddala empaka zino lwe zigenda okuddamu okuzannyibwa. Wabadde okutaataaganyizibwa kwa matiimu naffe ffennyini olukiiko, bareferees baadde bamaze okuteekebwateekebwa n'abamu ensimbi nga bazifunye, manyina amatiimu nago gabadde gasaasaanyiza, naye tubeetondera kubanga munakkiriziganya naffe nti kino kiriwo lwakutaasa bulamu bwaffe ate obulamu kye kisinga obukulu ennyo. Emipiira egiyimiriziddwa Buweekula ebadde egenda kukyaza Bulemeezi, Buddu ebadde egenda kukyalira Mawokota, Busiro ebadde egenda kukyaza Gomba, ng'ate Ssingo ebadde egenda kuttunka ne Kyaggwe.